Simon Peter Mugenyi w'emyaka 23 poliisi emukutte enkya ya leero mu maka ge ku kyalo Nabukonde. Mugenyi asula Kinyana Mpindi okuva mu maka g'abakadde b'omwana yasobezebwako. Kigambibwa nti ku lunaku bino lwe byabaawo maama w'omwana yamutuma ku muliraano era nti eno gye bamukwatira. Mukyala w'oyo Peetero yanona ebbaafu n'entuma omwana aginoneyo nakati bw'aginona nadda ng'atambula bubi ne nkaza omwana. Bwe nakaza omwana n'aŋŋamba n'agambayo nti Peetero yankutte. Bwe nagenda n'aŋŋamba sembera kuki bwe nali nsemberayo nga ndaba antwala wazi nali nzirukabe nti nankwata oligiza nankwata nansitula ninkaaba. Omwana alumiriza nti Mugenyi yamusobyako era bwe yakeberebwa mu ddwaliro ekkuu e Mityana abasawo ne babikakasa. Abasawo ne balaba ekituufu nange nagenda okubanga omwana muntu si y'embeera gy'ateekwa okubeeramu omwana ne bankolera ebbaluwa era ne bansindika ku ddwaliro afunirewoko eddagala atandikirewoko eddagala. Kale ono omuvubuka oyo waawayinga yeegaana naye nga kituufu nnyo nti yasobezza ku mwana okugyako mpozi nga binakyuka bukyusi naye nga ffe we are strong tumanyi evidence ejja kumala nti ono yasomezza ku mwana. Poliisi egamba nti okukwata abaana kizibu kinene Mityana naddala mu biseera by'oluwummula. Mugenyi wakutoola mu kkooti essaawa yonna.